Ebya wiria muntege chuma cha Yesu ya gomba kasime unsubuga maraka kumatikila gasawa sada kabaka angasatu munu mwezo gwede vyo luvanyu mara Kkooti. Omulundi ogoku video kumuga anu okweyimirirwa. Omulamuzi akulira ya abalamuzi ba Kkooti ente Mubende yele nagia sinzide mu Kkooti nalaganga chuma cha Yesu watagenda kumuga okweyimirirwa. Okutuusa ng'omusango gwedde okubanga bye yali esse okumweyimirirwa abe Mubende bayinza okutaataganyanga Kkooti ng'omuntu waabwe alemereddwa okuleetebwa mu Kkooti eno. Ayongeddeko nti mutuuze wa kitundu ky'ataalina mu buyinza nga n'olwekyo bajulire mu Kkooti enkulu. Owekitulamuzi akitutte oba akiragye nti totuukiriza mitendera yasaanizo okubeera nga weyimirirwa. Bino omulamuzi okubyogera kize oluvannyuma lwa bapulida ba kyuma kya Yesu nga bakulembeddwa mu radiya sulwa kafuzi Moses Kabuso gawa yategwe ne kyamuzina lukola okusaba Kkooti omuwawabirwa aweebwa omukisa ogwo okuteesegana n'omuwabi Kkooti webekkiriza aweebwa okweyimirirwa. Kkooti bwete osose kuyimirizibwamu okumaleddakiika abiri kiwa omulamuzi okulowooza kikyanaasalawo ku nsonga eno ng'omulamuzi akomye wakkiriza enjuyi zombiri okuteeseganya nga basabidde Kkooti eyimbula entege nga bamwanjulidde abantu asatu bagenda okumweyimirira okubadde ababiri nga bava mu kitundu ky'Emubende ate ng'omulala abeera mu kitundu kyuma kya Yesu mwabeera nga ye mbaka mu Palamenti Alan Ssewanyana ng'omuwabi w'emisango gya gavumenti Emubende Richard Biri Vumbuka wakanyizza ekyapulidde ba kyuma kya Yesu okuleeta Alan Ssewanyana okumweyimirira nga talina bbaluwa ya ero selagantu ya mu kitundu ekyo ono era wakanyizza ntege eky'okweyimirirwa bannamubende nga tebamanyi bagenda kumunoonyeza n'alaga Kkooti nga ntege bwali omuzi w'emisango era nga asingisibwako dda emisango naye w'ekibonerezo nga yeewunyiza n'ekyuma kya Yesu obutatya Kkooti n'anywa omwenge maaso g'omulamuzi. Kkooti ebadde ekubyeko obugule yabusenga buli omu yeesooza nga bagamba nti Kkooti erabika erinawo ejja ebiragiro ew'enjawulo kubanga omusawo guno mutono nga tebalaba lwaki bamunye kyuma kya Yesu okweyimirirwa nga abawagizi bawanyisiganyiza ebisongovu. Mmanyi nti bagenderwamu kulaba nti babonyaabonya n'okutulugunya muwami kyuma kya Yesu nga bakozesa Kkooti zennyini. Genda yo musango guno kirabika omulamuzi abadde afuna ebiragiro okuva waggulu kubanga yatonda ennakiika 20 buli bwali busuufu bwa mpisa era mbuvumirira. Ekintu ekisinga okubeera ekikulu enyo kyekikolwa kye yakola okya bulungi okugezaako okunnemesa okutuuka mu maaso ga Kabaka. Omuntu ali ku mpingu tasobola kuteesa n'omulala kubanga agenze okwegayirira okusaba ekisonyiwo kubanga kilayenti waffe tagenda kusaba kisonyiwo. Ebyo bibeereddewo nga lwosaalongowaso yasaba Katikkiro yetondo lwa kyuma kya Yesu mu maaso ga Kabaka ng'ono agamba nti singa gyali mirembe gya bassekabaka singa kyuma kya Yesu yattibwa olw'ebikolwa bye. Katikkiro wa Buganda yeetondere Obuganda olw'ekyo ekyakolwa ebuweekulwa. Katikkiro yennyini bw'aba amanyi nti ebintu ebyo byakolebwa mu busobu takkiriza muvubuka oyo kweyimirirwa kubanga bw'aneeyimirira n'abavubuka abalala bajja kukikola. Kibonereza ekyedda mu bakabaka abedda kyalinga kyakufa. Musa Kabogoza yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.